Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri ng'amaze okutuuzibwa ku Nnamulondo y'abajjajjaabe e Naggalabi mu mwaka gwa 1993 obwakabaka bwali buyise mu misanvu mingi kyova olaba Kabaka Mutebi ayitibwa Muzzangoma. Abaana n'abavubuka abaaliwo mu 93 baali obwakabaka tebabutegeera nnyo. Maasomogi kyava yalengerera ewala n'alangirira nti omulembe gwe gw'abavubuka kibasobozesa okusembera embuga okumanya eggwanga lyabwe n'okulyagala batendeke n'abato abaliwo. Ku mulembe guno Omutebi Charles Peter Mayiga ye Katikkiro w'emyaka emito asoose okulondebwa. Ono naye mu myaka 10 gy'amaze ng'akutte eddamula abavubuka abasoosowazza nnyo omuli okubakunga n'okubateerawo enteekateeka ez'enjawulo okubasembeza eri embuga. Twagala nnyo abavubuka ab'omulembe Omutebi bategeere nti ebirungi biva mu ntuuyo. Tewali kintu na kimu n'ekimu bwe kiti omuntu kyayinza kutuukako nga kirungi okujjako ng'atuuyanye. Nalaba akafaananyi ng'okutta enkumbi oba wali oyigiriza abavubuka kulima simanyi. Naye okujjako ng'otuuyanye oyinza okutuuyana ng'olima, oyinza okutuuyana ng'okola ogw'amawulire. Nakulaba ku kizinga bakita katendero, katengeeto, naye tetuukika. Okugendayo tokubanga oyise mu bingi nalaba ogamba nti otambudde kilomita 9. Kati okusobola okufuna emboozi eyo n'otuleetera eggulire, bw'obanga oli munafu tosobola, obanga oli mutiitiizi tosobola. Osobola okutuuyana nga oyitimusa ekitone kyo. Abavubuka bonna be mulaba abo bazannya katemba stage oba abayimba ennyimba mulimu muzito nnyo okusinga abantu be balowooza. Era bw'olaba omuyimbi ayiseemu n'abaako bw'ali kitegeere nti ayita mu bugubi. Naye okusobola okumanya ekituufu nti kakati ngenda kukola nyina okutandika okumulimu ku ssaawa 2 otya okubanga oli muntu mulamu. Bw'otaba muntu mulamu tojja kusobola kusalawo kituufu ku kikyamu. Ate bw'otasalawo kituufu ku kikyamu ng'oli muvubuka kabaate kennyini. Abantu bonna be mulaba abakulu abo abeekola obusolosolo tebaayambibwa kufuuka bantu balamu nga bavubuka. Ndowooza nti kye kisinga obukulu. Singa tetuyamba bavubuka kuba bantu balamu balyoke basalawo ekituufu ku kikyamu, akabi kajja tugwira. Abavubuka b'omulembe guno Omutebi abamu baagala nnyo obudde okubumala mu kukuba zzaala, era kampuni za zzaala oba betting nnyingi nnyo zeegirisiza mu by'emizannyo. Obwakabaka bwasimba Nakakongo Omutanda bwe yasiima. Abavubuka be yakwasa omulembe gwe baleme kugenda mu kiwendo kya kukuba zzaala alemesezza abantu bangi okukulaakulana. Bangi ebisali by'essomero babiwaddeyo mu zzaala, abalala beetuze anti ensimbi ze babadde basuubira mu kapapula kampuni zonna ezitutte. Gw'atamanyi kabi kali mu zzaala wuliriza bino. Kampuni eya zzaala, kampuni nsuubuzi efaananako Mwanyi Terimba Limited eyaffe ey'Obwakabaka egula emmwanyi. Kampuni y'ebyobusuubuzi ekigibeezaawo kukola magoba. Obusuubuzi bwonna gye bufa bwenkana buyimiridde ku kintu kimu, kukola magoba. Era kampuni bw'etakola magoba eggalawo. Kaakati kampuni ya zzaala engeri yokka gyekola amagoba nga mwabasibye ssente mufiiriddwa. Tewali ngeri yonna kampuni ya zzaala bw'eyinza kukola magoba okuggyako nga abasibye bafiiriddwa. Kuba nze ne Kasaato ne Shafik ne Hilary bwe tusiba nti nze nsibyewo $1,000, Carlton ajja kujja ayambadde sikaati myufu olwaleero nga nze nannyini kampuni mwe tuyita okusiba. Kakati nnina okukakasa
nti Kasaato ne Shafiki ne Hillary bafiirwa nze nsobola okufuna ssente zaabwe ezo omutwalo gwabwe. Kakati kyenkola enkya ng'era mbayita nga baddamu basiba nti Carlton Scovia Nakami ajja kujja yambadde blouse ya kakofu. Kati kyenkola kwolwo Shafiki nga awangula ng'afuna emitwalo 10 yasibye omutwalo gumu afunye emitwalo 10 amagoba gafunye ga mitwalo 9 naye Kasaato yasibye ne Hillary n'omulala bonna bafiiriddwa. Kakati nga Shafiki agenda agamba nti nze nasiba nenfuna emitwalo 9 era ku mitwalo 9 kwe natandikira omudaala. Kakati njo kyankoko kapito namujja mu kapapula. Naye singa ofuna ebifa ku nkumuliitu y'abantu abaafiirwa lwojja okutegeera nti nannyini kampuni ya Zaala ye kyamuteekesawo kampuni kola magoba. Katikkiro Charles Peter Mayiga asomoozezza abavubuka entakera nti obugagga bulina kuva mu ntuuyo so si bupapula bwa kusiba Zaala. Era wetwabeerera abavubuka wabangawo n'obuyumba obuyumba bu stall oba babita stall omidaala nga butambuzibwa bwabanga bwa kala ya kasaayisaayi nga bubeera ku nguudo. National Lottery yabeeranga mu Ministry ya byansimbi. Simanyi ebintu ebyo gye byakkira gavumenti zibikola mu nsi yonna ne bagamba nti anaawangula akalulu oba mu myezi gino 6 ajja kufuna obukadde 5 naye akalulu ka mitwalo 5 abantu babugula ne bayoola naye ne wabaayo omuntu omu ne bamuwa obukadde 5 bano bonna emitwalo gyabwe 5 ne gigenda. Kakati Zaala bwatyo bwafaanana. Kakati akabaate kaakano e Bulaaya bazannya nnyo Zaala basiba emipiira gyonna ejjola abasiba naye byonna abasiba baba balina emirimu bakikola nga akazannyo. Kati wano mu Uganda abantu balowooza nti omulimu kusiba Zaala bagenda okusula ne basulawo bagamba basulawo ku bupapulo basulayo bajja n'emigugu ne basulaawo oba simanyi bwe babikola oba lwe balangirira abawangudde simanyi babeerewo balabo bawangudde. Tulina abavuka bangi abatalina mirimu simanyi oba basiba ssente mmeka bulungi simanyi bulungi ssente ze basiba naye yaba alowooza nti ajja kuyitira awo yezimbe kwegamba ekyokuyitira mu kuzannya Zaala n'oyitamu kumpi kifaanako okulowooza nti eŋŋamiya eyinza okuyita mu liiso ly'empiso. Eyo nno y'ensonga lwaki mu nteekateeka y'emizannyo gy'Obwakabaka kampuni za Zaala zaagobwamu. Naye nkimanyi nti n'emizannyo bagisibirako gino kagibe omupiira gw'amasaza wali abagisibirako bagisibirako naye ffe tulina nteekateeka ya Zaala mu byamizannyo. Ffe emizannyo tuginoonyaamu ekisooka kugatta bantu kuba kati omupiira gw'amasaza ogwaliwo mu mwezi ogwokusatu olaba amannya g'abazannyi omukwasi wa ggoolo ya Buddu ndozaye Obo n'abalala bangi Bookwi baani kugatta bantu kyekisooka. Ekyokubiri kuvumbula bitone. Abasambi bangi nnyo babalengedde bali mu gw'amasaza. Charles Baale asambira Villa ndowooza ye yawangulira Gomba bwe mba serabidde ndowooza yawangulira Gomba ekikopo n'abalala bangi. Ekyokusatu emizannyo mulimu emizannyo girimu enjuyi eziwerako. Waliyo okunyumirwa obunyumirwa omupiira nga gusambibwa. Okuyita mu minisitule y'abavubuka ekikula ky'abantu wamu n'endala abavubuka baganyuddwa mu nteekateeka nnyingi ezibazimba mu by'emizannyo ebyobulamu ebyobukulembeze nga nkoba za mbogo wamu n'ebirala. Minisita w'abavubuka ow'ekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu agamba nti okuzimba Obwakabaka buli muntu alina okwebagajja ekkatala lye nga kitandika n'abavubuka. Abantu ba Kabaka nga bulijjo bwentera okubategeeza mu kusitula n'okuzimba Obwakabaka buno buli muntu alina obuvunaanyizibwa bwe. Tebagenda tuteera Buganda bagiteeke kasowaani
oba mu kibbo bagibikeko bulungi bagituleetere nti kati egwanidde etuuse ku ntikko mukweko mweyagale. Nedda, buvunaanyizibwa bwaffe nga tuyita mu nteekateeka zino ng'emizannyo gyaffe kino nga omupiira ogugenda okubeera wano buli muntu weetabeemu. Tubikoze nga bitonotono mpola mpola naye tubikola mu nkola ensukkulumu eweesa obwakabaka buno ekitiibwa nga mu nkola eyo mwe tugenda okugendera ku ntikko. N'olwekyo ekisaawe kiteekeddwateekeddwa bulungi, buli kintu ekyetaagisa mwekiri mu kisaawe kino. Ekirowoozo kimina ku kisaawe kyaffe ekyewankulukuku ekikadde si kyekiriwo olwaleero. Mukkirize tukuze ebyaffe nga tutandikira wano wennyini okulaba nti tukovaayo n'enteekateeka zonna endala. Tewali kubuusabuusa, mu myaka 10 ekikopo ky'empaka z'omupiira gw'amasaza zikulidde ddala. Mu Uganda tewannabaawo mpaka za mupiira zivuganya kikopo kino mu bbugumu okuggyayo ebitone wamu n'ebirala. Ono ajja kubaako oba ono tajja kubaako, naye nga ffe omulimu gwaffe kuteekateeka. Abantu ba Buganda kino kankibategeeze, ekiseera kituuse oluvannyuma lw'okuzimba ekikopo kino kirina okutandika okwetengerera ng'ebikopo byonna ebirala ku ddala ly'ensi yonna, ng'abantu mujja kuwagira mupiira n'amatiimu gammwe, masaza gammwe oba oliawo n'ebika byammwe. Si bavubuka bokka, wabaddewo enkyukakyuka nnyingi mu kutumbula embeera z'abantu mu myaka 10. Mu myaka gino waliwo enteekateeka y'okuyamba ku bantu abeetaaga okubeerwa nga bafuna ennyumba ezirabikako n'okubawa entandikwa ez'enjawulo. Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo agamba nti ennyumba 15 ze zaakazimbibwa era nga kino obwakabaka bukituuseeko okuyita mu mukago n'ekitongole kya Habitat for Humanity. Omulimu ogwo tugukoze bulungi nabo era nga gutunda n'obutonde bw'ensi n'embeera z'abaana ababa bali mu famire ezo, kuba tukakati tusomesa n'abaana abasangibwa nga bamulekwa nga bali awo tebasoma tebalina kye bayize. Netufunira ababayamba naddala aba Rotary batuyambye nnyo ku mulimu ogwo okusomesa abaana betuzimbidde amayumba, bazadde baabwe oba bajjajjaabwe betuzimbidde amayumba ne bafuna ekyokuyiga, okubajja, okukanika, okukola mu saluuni, okutunga ebyalaane. Era nagwo omulimu ogwo gutambudde bulungi nnyo mu ssaza ly'e Kyaggwe. Amasaza agamu galwawo okutuukiriza obukwakkuliza naye nga gonna gajja kufuna amayumba era gafunye kuba twatandikira Busiro ne tugenda ne mu Kyaddondo ne tugenda ne Kooki twazimbayo amayumba 2. So si Kyaggwe yokka naye nga Kyaggwe ye wasinza amayumba olw'okuba puroguramu erimu abantu abalinga ggwe nze naawe nti bennumirirwa ab'Ekyaggwe abo balumiriddwa nnyo abantu baabwe bavaayo ne baga nti ennyumba njagala Kyaggwe nze mbawadde ssente zange ziizo mugenda muzimbireyo omuntu ayeetaaga okubeerwa. Puroguramu eyo eri bwetyo naye obwakabaka tebukwata ssente, tebulina muzindo gwa ssente guziteeka atunoonya bannaffe ne batukwatizaako ne tulyoka tuzimba amayumba ago. Mbira banaku abaga nti nze ndi munaku siina ssente sinina ki ate siina wensula, abo tubakwatako mpolampola ne tubagamba olina waakataka tandika okulima, limayo emiti gy'emmwanyi ogenda okulaba nga tofunayo awalala nga nawe osobodde okugulawo. Era abantu abamu bakijjumbidde naddala abavubuka eyo gye tugenda mu byalo bajjumbidde nnyo kaweefube w'okulima emmwanyi. Ebintu bingi obwakabaka bwe bituuseeko nga buyita mu mikago gino, naye emikago gino gigoberera ennyingo nnya. Obwerufu nga bulabika nti aye Buganda onootwala ssente n'okolagana nabo n'obawenda okuwa bajja kukunga abantu basimbe emiti egyo. Bakomawo ne baginoonya ne bagamba emiti gye twasimba nga weegiri girabiriddwa. Okukola ennyo obunyiikivu obuyiiya, nze nkakasa nti ensonga ezo ze zituleetedde ki bannamikago abo, naye ng'esingiramu ddala bwerufu. Ate naffe abaginoonya emikago kisinziira oyogera nabo otya ne balaba obwasiriyasineesi bwo weebuli ku nsonga eyo gy'oyogerako. Kati bw'oyogera kati olaba buli omu ampita butonde bwansi lwaki? Era ayagala okukola ku nsonga z'obutonde bw'ensi alina kunoonya nze. Obwakabaka bulina bannamikago bangi, emikago 87 omuli ebitongole bya gavumenti eya wakati, ebitongole by'amawanga g'ebweru n'ebitongole by'obwannakyewa bikolagana n'obwakabaka. Omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Profesa Twahakawase Kigongo agamba nti kino kivudde ku mpenda ezitemeddwa obukulembeze n'okukulembeza obwerufu. Bannamikago abo baagala nnyo obwerufu
bwakuwa essente ayagala nnyo okulaga ng'oggyeko empapula sente zafuluma bwe ziti ezo baziyita mpapula naye ate olina okugenda behind emabega w'empapula n'olaga zafuluma zakola kino kubanga waliwo okufuluma ku mpapula nga kyezikoze tekiriiwo kwegamba nyinza okuwa empapula eziraga nti twasimbye emiti mu mpapula vocha weziri ziriko emikono gyonna buli kimu ekyo bagiyita financial accountability naye nga bwona ogenda wansi ku ground emiti giriwo gye mwakoze eki gye mwasimba ekyo bakiyita value for money. Kakati jjukira mu ntereza y'emirimu wonna twagala nti twakizuula nti ng'onoosikiriza abantu bonna okukolagana nabo obulungi nga ne gavumenti wakati mweri olina okusooka okubeera omwerufu n'obalaga ddala nti kino sente zammwe mwazimpadde ye era zigenda kukola kino nti ye era nazisaasaanyizza mu ngeri bweti nti ye era ne bw'onoogenda mu ssaza bweriti ku kyalo bwekiti gye twagamba nti tugenda okuzimbira abakadde abateesobola ennyumba okyazisangawo. Okitegedde ekyo ensonga nkulu nnyo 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 nti si nkulu yokka ku bannamikago naye n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka beetaaga nnyo okumanya nti bwe twabakuwadde ensimbi twazze mu luwalo otyo zikoze eki kati ekyo kikulu nnyo kituyambye nnyo okulaba nti tufuna bannamikago bano. Tulina obwetaavu bungi okuva mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka naye ng'ate obusobozi obutuusaayo obwetaavu obwo tebwenkanankana na bwetaavu bwe tulina ffe obusobozi ffe ng'obwakabaka obwa gavumenti y'abeene bwe tulina butonoko okusinga ku byetaagisa so nga ate tumanyi nti ebweru eyo waliyo ate abalina obusobozi obwo. Ekyokulabirako kansooke gavumenti ya Uganda balina esente zifuluuta esente zifuluuta nnyo mpitirivu obungi kati nga beetaaga abantu bemuyinza okukolagana nabo kati nga ffe abalina engeri ekutuusa ku muntu owa bulijjo era gavumenti batekolaganye naffe simanyi beekolagana nabo tutya osobola okutuuka ku muntu owa bulijjo ng'oyise mu bika era tukikola n'oyita mu bataka n'oviira ddala ku mutaka ng'okka wansi mu structure zaffe ezaki ez'ebika n'otuuka ku nnyumba noga nti kati ate baba nga abamu tebalina bika otuukayo otya era osobola okutuuka ku nnyumba ezemba ku kyalo ng'oyise mu structure eza local government noga nti nvudde ewa Katikkiro ngenze wa minisita wa local government ngenze ku ssaza ngenze ku Gombolola ngenze ku Muluka ngenze ku Mutongole era otuuka ku kyalo. Wadde obwakabaka bwetaaga bannamikago si buli omu nti ayanirizibwa wabaawo okusengejja n'okunoonyereza kw'abo abaagala okukolagana n'obwakabaka okumanya ebyekwese mu kigendererwa kyabwe wamu n'ebirala. Buganda si yakutunda no tuli amaaso gaffe gali bwegati nebwojja tolyayo kati ab'ennaku zino bana kyonkyogere abajja n'ensimbi omusimbi bwe guti naye ng'ekigendererwa bazze kusaanyawo bwa buwangwa bwaffe oba bawulira abo bajja ne zibendera fulaaga ziringa erangi za musoke gye bali balina esente empitirivu abo tukubamu ettooki ngamba ggwe olina esente weebale nnyo naye ebigendererwa kiki mwoyo kigwojjiddemu. Enteekateeka nnyingi eza gavumenti eya wakati nazo okugguka obulungi egimu gimaze kufuna okwenyigiramu obutereevu okw'abakulembeze b'obwakabaka. Baali bakendedde okuva kumpi 24 nga balina akawuka ka mukenenya nti kati mu Buganda ate sesi yakyakoze eki mukama waffe Katikkiro n'agenda nawo minisita wa gavumenti ya wakati ne basiisira eyo naye embalirira yali ya ssente nnyingi bannamikago ne babakoze baleese
naye neggwanika lyakwata mu ndyange bukadde 3 okulaba nga ekyo kibaawo. So tekiba kya ssente kyo, tetuba nti nno tuteeka abantu bokka, naffe tuteekamu. Era ssente ze tujja kati nga mu misinde gy'Obwakabaka tuziteeka okubunyisa ebintu bino ku mawulire, kuba tuyita nnyo mu kubuulirira abantu ku zi radio, ku zi TV, mu bipande bye tukubisa n'ebiringa ebyo. Naye ate tuteekamu n'ensimbi abakwatibwako okutambula, okabe baami, kabe bakulembeze mu Bwakabaka. Naffe tuteekamu ssente, ate nabo balina bye bateekamu ebirala. Kati ffe nga abateeka ebintu bino mu nkola tuyina bye tusimbako essira, era oli bw'aba tali mwetegefu bituukiriza tetukolagana naye. Waliwo ebintu bye tutasobola kukkiriza. Abamu agenda najja n'ebintu bye bingi nnyo n'azinga enkata nayagala ffe twetikke. N'omugandi kakati minisita wa bulungi bwansi n'ettaka gw'oyagala agende akunga abantu eno n'eno n'eri, ensimbi njagala ggwanika likole ki? Limuteekemu ensimbi ezo. Gwe oleese ogenda tunda bintu byo oba bya kukuuma butonde bwansi. Nina ffe nga ggwanika nange ensoma budget, tulina programu zaffe. Kakati bw'oba toleese ensimbi zinawagira minisita mu nsonga eyo, kiba kizibu. Abalala najja n'akugamba tugenda bawayo sikaala 2, naye twagala kino nakino. Omanyi balowooza be bagezi bokka. N'omuganda nti kyogenda okugjamu oŋŋambye ku misinde gy'Obwakabaka oyagala tukulange nga Airtel n'abalala. Bw'ogenda obbala ebyo emyezi 2 gy'olanga omuntu oyo ng'afunye million nga 8 mu exposure. Million nga 8. Naye ayagala kuwa million 10 kubanga alowooza tuli bajega. Tubalaga tubagana nedda bannange. Ffe kitugenda okukuwa kyenkana bwe kiti gwe otaddemu kyenkanawa otwala ensonga eno mu maaso n'abantu baffe okuba balungi. Omumyuka ow'okubiri owa Katikkiro era omuwanika wa Buganda Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agamba nti bagenda kukyusa mu nkola essira liteekebwe ku nteekateeka ez'emyaka emiwanvu ezikyusa obutereevu embeera z'abantu. Obwakabaka kati webuli ne webutuuse twagala okukola ebintu ebizito era by'osobola okulaga abantu. Tulowooza nti jja kendeera, si lwakuba nti tetwagala bantu kukolagana nabo, naye lwakuba nti obudde ne by'oteekamu okwogera n'omuntu ono aleese obukadde 5, era bwe budde bw'oteekamu n'okwogera n'omuntu aleese obuwumbi 5. Kati netuba nti nno twagala tuteeka amanyi gaffe olunaasinga omuganyulo nga tugenda mu maaso. Tuyinza okusigaza emikago nga 30 nga naye nga tumanyi nti awo ffenna obudde otubawa n'amaanyi ate abantu baffe bajja kufunamu nnyo. Twandyagadde nnyo kubanga wali teri muntu n'omu akeera ku makya nga talina kyakola. Tuli obukadde 15 ng'Abaganda, naye abantu ababeera mu Buganda kumpi bawera obukadde 2. Kaakati ffe omulimu gwaffe omukulu ng'omaze oteekawo by'ogambye, olina bannamikago, olina obukulembeze, olina ne by'otuuseeko. Kiki kye tulina okukola kati? Kye tulina okukola kati kukyusa ndaba y'abintu abantu baffe.